Mbaniriza ku Ugandan Kitchen nate leero mbaleetedde snack ya chickpeas. Zino legumes ziringanga ebinyeebwa ebijanjaalo kawo nga bw'otyo bw'obiraba. They are vegan, gluten free. Eri ggwe omuntu agezaako kumonitalinga kiki ky'olya, eno recipe yiyo. Eri ggwe ali ku diet, eno recipe yiyo. Beera nga ozifuna obeere nga opimako ekikopo oba akagiraasi obeere nga olondamu amayinja. Chickpeas zino esobola okubeera alternative, osobola okuba ng'ozifumba ng'enva era wano nga bw'oti bw'olaba ziri dry, nga bw'olaba ebijanjaalo bwe tubironda then ne tubeera nga tubinyiika bulungi nnyo, kisobola okubeera nga byanguwa okujja. Ne wano era kyenkola obironda nga kiro kya leero ng'ona preparinga nkya such that ekiro kyonna bisula bibe binyiikiddwa bulungi nnyo. Oteekamu amazzi agawerako, nakozesezza glass 3 because nakozesezza ka glass kamu. Chickpeas zino zivaamu ffula gwe tuyita gram flour oba obuwunga bwa bagiya, era obuwunga buno obukozesa ku coatings ez'enjawulo nga mu vidiyo zange ezo zonna bwe mutyo bwe mulaba. Oluvannyuma nga enkeera waalwo, oluvannyuma nga lw'essaawa nga 12 nga zibadde ziri mu kubeera nga zisookingibwa, osobola okuziraba nti kati ziba already zinnyikiddwe bulungi ng'ebijanjaalo oba kawo bwe tumukola. Beera ng'ogiggyamu ago amazzi ogateeke mu mazzi amalala, obeere ng'oziteekako ku lyeri zitokote. Kino kiyinza okutwala eddakiika nga 35-45 paka ng'olaba nti kayidde bulungi bw'otyo nga bw'olaba. Beera ng'odraininga amazzi naago nago ogaggyemu gateeke ebbali. Chickpeas ono ekirungi ekimuliko nti ali rich in fibre. Fibre akuyamba okubeera nti eri ggwe omuntu atayagala kubeera nga tolya nnyo, eri ggwe omuntu agezaako okubeera nga ogezaako okumonitaringa by'olya, ogezaako okubeera ng'oreducinga weight, akuyamba because akukeepinga full n'obeera nga tolumwalumwa njala. Kusaba obeere ng'osubscribinga ku channel yange Ugandan Kitchen yeyaawo. Bw'oginyigako jangu obeere nga osubscribinga, awo kiba kitegeeza omaze okusubscribinga, then ddamu onyige kade ojja otandinge on notifications zo, obeere ng'ojja kuba notified lwe mba nga ntaddeyo vidiyo. Kusaba buli w'oba ng'olabye vidiyo obeere ng'olayikinga, kinyambeko channel yange okuba nga ekula, kinyambeko okuba nga views zeeyongera, n'okubeera nga YouTube eteekayo vidiyo zange out there okuba nti zirabwa. Neeyanza nnyo, neeyanzege to my returning subscribers, to my new subscribers, nammwe mbaaniriza nnyo. Then oluvannyuma nga amaze okubeera nga awola bulungi nnyo, amaze okubeera nga amazzi gonna gakalira mu ye, ali dry bulungi, kati beera ng'opreheatinga oven at 200 degrees Celsius, then omuspreading ku pan ng'otaddeko parchment paper amuyambeko okubeera nti nno wansi eno tasiriira. Then wano nkozesa cornstarch n'embeera nga nteekako bu 2 spoons nga 2 ku 3 asobole okuvaayo ng'ali crispy. Corn flour oba cornstarch y'oyaawo eri ggwe atamumanyi, kabeera nga 4-5 naye kayamba mu kukwasa enva okubeera nti zitoowa zireme kubeera z'amazzi. Kayamba okubeera nti nno mu cookies ez'enjawulo tukateekamu, mu bintu eby'enjawulo tubiteekamu mu nva, mu kubeera nga tubeekinga snacks ez'enjawulo era mukozesezza mu snacks eziwererako ddala. So oluvannyuma beera ng'otabula oteekemuko ne kabutto teaspoons oba tablespoons 2-3 okusinziira ekipimo ky'oba okozesezza ekya chickpeas. Obeere nga otabulamu bulungi nnyo, butto oyo yeetabule kuli, then tugenda kubeera nga tuspreadinga bulungi nnyo tubeekinge. Chickpeas zino ziri rich mu iron. Iron atuyambako okubeera nti omuntu okula, omuntu obeera healthy bulungi nnyo, akuyamba mu kuproducinga red blood cells. So bino byonna bibeera nga ofuna health benefits ezo, then tandika okubeera ng'obeekinga. Tugenda kubeekinga buli luvannyuma lw'eddakiika 10, ggyayo obeere nga otabulamu. Okutabulamu kuno kubeera nga kutuyamba okubeera nti tezitusiriirako wansi, era mu kuzifumba oba mu kuzibeekinga omakinga sure nti nno omuliro ogwegendereza. So oluvannyuma nzizzaayo era ne nkomawo ne nziggyayo omulundi ogwokubiri. Kati ku mulundi ogwokubiri okuziggya mu oven oluvannyuma lw'eddakiika 10, mbeera nga kati nteekako omunnyo, then ne mmala era ne mbeera nga nzikyusakyusaamu such that buli side yonna ebeera baked bulungi nnyo, era tugenda kubeera nga tuzizzaayo. Chickpeas zino because ziyina fibre zikuyamba omuntu okubeera nga oreducinga glucose levels zo ne zibeera nga zigenda wansi because oba tojja kulumwa njala every now and then, so zikuyamba okuba nti zikukeepinga full, ekikuyambako okubeera nti tojja kulyalyaly, ekikuyambako okubeera nga weight ejja kugenda wansi. So obeera nga kati ku mulundi ogwokusatu nga nziggyeeyo
mbeera nga kati ngattako garam masala. osobola okuba ng'okozesa spice yonna gy'oba weetaaze ggwe. Osobola okukozesa eya barbecue, osobola okubeera ng'omusipayisinga ne chili, osobola okubeera ng'osipayisinga ne paprika, osobola okubeera ng'okola lemon chili. So kyonna ky'oba osazeewo oba cinnamon sugar naye asobola okuba ng'akola. Then kati zizzeeyo okumala eddakiika nga 5 but makinga sure nti kati ozikipingirako amaaso paka nga zibrawuninze bwe zityo. Oziggyayo mangu because ako akaseera akasembayo zanguwa mangu okubrawuninga, so ziyinza okkakkana zikusiriddeko, zireke zibeere nga zikuulinga bulungi nnyo, oziteeke ebbali. Osobola okulaba nti nno ziri super crispy. Oginyigawo katono nga yonna emementuse. So yeeno snack gy'osobola okubeera nga opreparingira abaana abadda ku ssomero. Zitestingamu nga soya era bwe guba nga gwe mulundi gwe ogusoose okuba ng'ozitryinga out. I think kiba better n'obeera ng'ozirya nga ziriko a little bit of spice okubeera nga you get that nice and crunchy taste. Kusaba obeere ng'ocheckinga out my other videos, my other recipes and let me know what you think about them in the comment section. Neeyanzizza mwenna abasubscribinze, abalikinze, abasharinze video n'abakomentinze. Thanks for watching.